kakera saa kumenge chibuga Kampala atenga n'abantu bagamba nti ekibaleeta tibalina emuzannyo gonna naye bajja kufuna ekyakulya kale kale tutambule fenna wano awe twambuka wano eno Namirembe Road gyobulaba abakulu wali kati wali ku Pride Theatre wabadde ebiragiro ebibadde bisoose okuweebwa obutakkiriza bantu kuyingira kibuga Kampala. N'oluguudo mwebale nnyo batulaba ku CBS page mwebale tugoberera nyongera okukubiriza nti obulamu kikulu nnyo ate yakutwalako wano aliko olaba maaso eri basirikale balimu esinde bagoba bantu wano Lubaga Road tulaga wali maaso nga ku musajja alumbwa awo embeera si nnungi abali maduuka tibalise polisi egamba essa mu nkola ebiragiro bya pulezidenti by'okutangira ekirwadde kya coronavirus tambule fina wali wansiba ennamba y'oli omukyala wangi ssebo webale nnyo yali waggulu agamba nti poliisi ekwata piki ate kyatakkanya nakyo wangi ssebo ki ekigenda maasookola kiri taata poliisi ekkiriza kuzimba ati oba ova emigo ziya ku site nga bakuba emigo tebakukkiriza ki ekyandikoleddwa kyabikolebwa ffe baayitireseni tukola ku kizimbe kyaffe ekyo kyo mukama wange kizimbe kyokola ku kine kya wano kino rami niyo site eno akasente ko kyayinamu akasente ko sirinamu ate ng'okola kati mukama wange naye tebamukkiriza kujja webale nnyo eyo embeera eri mu kibuga Kampala emmotoka okuyitawo poliisi ebulira ddala nga kizibu ddala era badde nkusaba oba ng'oli walako olina enteekateeka y'okuyingira ekibuga toyingira kibuga Kampala ekifaananyi kyenkuwadde kikuwadde kutegeeza nti tiwandiyingidde kibuga Kampala kuba eri olaba omusajja alumbwa kakati eri wansi olaba ebidduka bikyuka biddayo emmotoka ya poliisi ennawunyi gyolaba ejja egezaako okutambuza abasirikale abassa mu nkola ebiragiro bya pulezidenti Museveni olaba embeera bwetyo eri mu kibuga Kampala tugoberere fenna tutambule nwa poliisi ono amakubo gonna g'olaba gayingira kibuga kati wano tuliku Lubaga Road tuli ku Lubaga Road zino motoka ezimu zifuluma kibuga ezimu ziyingira aye abo okimanyi nti tebakkiriza kuyingira tufuluma kale embeera bwe
Tulaba Mukeri abasirikale bali ku makubo agayingira ekibuga okutangira abantu abayingira. Mukama kiki ekigenda mu maaso? Kiki ekigenda mu maaso? Tebali alina atali bulungi batunda mutuli bali manga babeki pero tuli ali babeki government eleme kuweroza ko yokana kuba gwanga kutulati eba naloza ndibagenda tukwatanga embwa abantu kubenga embwa no ndibigenda kusoboka egwanga ndibigenda kutambula mu mbereje baloza kuje nazaka encha tulina abana ewaka abana bawera tulina families tutujakola tutayingiza omuzini kale bakwata pikipiki akala kukuba chipapula kati atononyeza kaunga rene bakubene chipapula kati watugenda kola. Omuzaja kuba kibakulo beransangi nachi kubire Kampala ogenda kutambula oti okudda ewo embeera tegenda kubira bwetu wabula kavumede inokulowooza ennyo kwetulaga kike tuzaako erame kwalowoozako yokka nakwekuza mbuto zaabwe okitegeera batuuligo brad batukubanga emigo bulijjo enjara brad Jangondiremu. Baba, ne washwari kuzaundi lita hapo la tano. Oba tuse wari emigo nga jata andise. Naba customer, baba kiuliza nga wakume emigo katikike nda kwa hivyo. Ambe, ino chiku asaganya mugurungi. Mugangi. Kwanji? Nikuwa resa, kumikeka kendo tuwa. Kutegira. Kwa chiku kazi, sete za wakupani. Tuchi asagala? Haa. Tuchi asagala sete za wakupani. Wafu nyaku umbrala? Tukatwe yige. Okwongezebwa ebyessente ate era jjukira olunaku olwaleero ku ssaawa nnya abulaba abo bandi bagezaako bulodi kyekitambula kyekigenda mu maaso Gokola mulimo ki wano ssebo? Naawe bagobye mu kibuga? Mwebale nnyo. Embeera eri mu kibuga eyo. Embeera eri mu kibuga, abantu kati beekukuma. Ola emmotoka ya poliisi nga beesogga ekizimbe kyonna oba poliisi buli kakubo ekataddemu abasirikale buli kakubo akayingira ekibuga Kampala poliisi ekataddemu abasirikale.
takiriza bantu kuyingira wendi wano ache mugatwala wendi wano la safari ya chichi chichi muko chechiganya yalili kuswa ine Uganda mumpe matatu ya biduduma yalili kuswa ine Uganda mumpe matatu ya biduduma baba byakabiwe biri wano ere bitya obuchafu mubiri tuino obujja mu budambe rojuwe buli benchi zonanzi ina soko mbuli embera cheriwo iri mu kibera yo tugira abantu ozo giraba nawe nga chichi Baba bagambye muve mu kibuga mudeke bali musoke mudeke bali mugenda komonga bagambye mukomeo Ati gwa muri mu kibuga Nze mwendirwa nsonga ndi wawo Osula wano Nze sula wano Ndambi gange gago galando za state house hii yao jiraba Ene state house Ene state house hii yano msaja ule wa iwa gula o mulaba Uli mwana wa mzei Nze ndi mutabani wa mzei Tulaba state house jayo gira koye no Uwezanya niwa nachivu gagu. Yalese akatimba kwensi amataga president ya wakiriza. Ategeza nti nyomusaji yari wano yono. Yono wada gamba. Uwezanya niwa nachivu gagu. Kari, tulimu chivu gagu Kampala. Nenavi wala ya chivu gagu Kampala. Nabalimba chivu gagu Kampala. Saji ya tegeza nti state house yari wali jimkula ziri kakatimba kwensi. Dachitwa kuwa katimba kapia. Kati mangenda kagula na hilo wakua kari chaso na so na kubisente. Ata gori mchitu limu government, wa shitofuna katimba kapia. Kati mangenda kafuna, bintu ya kukua lampola lampola mzee. Ok. Kari blood. Ezo nani mziri mchibuga cha Kampala. Chajajibuga chukuru. Chie Kampala. Chizibu kutu kanoroza anti. Ono sanga yo. Ndohoza yemu. Oba abantu abalowooza kye kimu kubanga kino ekibuga kigatta abantu bangi nnyo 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 kale ddala kulaga mukyala wuuno ali kagaali lisegezaako Ma, muriyo.